Kibazi gwe mumpi toyina sente Yesu oli mwavu naye toyina girlfriend toyina mukazi maliriza n'ebigambo bino toyina mwana abaana abatonze banyumira tozaalangako munnako ey'amaanyi gwe naye Katonda byonna byonna yabikuma yakuma obuwanvu n'akuma sente n'akuma omukazi n'akuma abaana naye okyali mu nsi eno owayi wangi mu nsi okolamu ki adi nkoledya lwaki tewetta n'ofa Kulira amanyuma g'embwa. naye ate togezesa kuba kati era ogenda kutandika kweyogezaako nti oli wa luminati ku bizibu Katonda bye yakuwa ne bwogezaako okwetta agannyabo tojja kufa naye mukikola mutya Katonda n'akuma okuva ku buwanvu paka ku kisembayo nonno kirabika ne Katonda alina kye bayita discrimination. Kungulu oli wa kiragala, mundu oli ye